ali quanti sono da non vedere ma cari e valero si mangia sì pressure, sukari, kusana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine woli wulijja okubanga likutukirako ddala. Bali mu ggwanga lya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2. Yeah.
Wanyizwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 6 8 5 2. Oyina amannyo okula mulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka, nkubuulira eddagala linene lya Apple ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake, n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine woli wulijja okubanga likutukirako ddala. Bali mu ggwanga lya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 6 8 5 2.